Tugenzeeko mu ndobeso. Hello. Hello. Sebo. Eh, sebo. Lwamiso. Nze mukunja. Netamiddwa. Eh. Mpulira omukyala, era omukyala. Naye mpulira netamiddwa, naye mpulira yagamba talina musajja. Naye nga mukyala wo awaka. Eh. Aha. Naye agamba mu bantu mbu atalina musajja. Netamiddwa. Oyagala kumuta? Njagala mutandika tobeera otya ate n'omukyala ng'agamba talina musajja. Lwaki toyogerako naye? Ah, netamiddwa. Oba totuukiriza byawaka kyekikufudde nti talina musajja? Ah, nze netamiddwa. Kati obadde oyagala tumanye eki? Taatumulobese. Eh. Manyi lwaki agamba talina musajja. Kale beerako ku simu tovaako. Yes. Bit FM ekitabuli ky'omuziki ekisinga. Shh, sirika dakiika 20 ze zaakayita ku ssaawa emu. Alo. Sotya nyabo. Genda oli otya? Maama, ng'oddamu bubi. Wantama kunkubira kiro saa 8 banga bakuwulira. Oza yandigambye ati. Wanje? Wantama kunkubira kiro saa 8 ndi mu tulo twange. Ndi mu kuloota bampa ssente oli mu kunzija mu kirooto kyange. Kaakati wabadde olina omusajja? Bannange, bansonyiwe. Sisobola kusonyiwa. Kaakati olwo oba nkole ki onsonyiwe? Waakiri kale olaba. Kale kandyeyo ki? Kandyeyo. Ndyeyo ki? Kafe Javas. Ayinza obutankola bubi. Naye nkusonyiira awo kale. Just be just. Nga nsanyuse okukulaba. Ah, tommanyira. Pantama, nali mu tulo nga mpulira nfa. Ate ng'olina omusajja oba weebaka ki? Yali tannampiica. Nga tukyanyumya. Olwo walina N'okumpiica teyampiica. Nangamba gende oyo akukubidde yaba akupiica. Kale era abo nteekamu bizibu. We wali naani? Ne bebi wange. Bebi we yaani? Ye saamwerabidde erinnya. Awa gyebale. Nze mukwano munnange obadde oŋŋambira bya bwereere, nze ndi mutume, bantumye butumi kuleetera birabo byo ebya birthday. Zijje zindye. Taata birabo ki nga nabiwangudde ddi? Siri mufere. Byamazaalibwago. Mbadde nsaba. Ombuulire ku linnya lya bbaawo. Ndyoke mbikuleetere. Nkugambye oli bamuyita Patrick. Bamuyita ani? Patrick. Kiki? Kakati ye mwami wo ddala gw'obeera naye? Siri mufumbo, tommanyiira. Toli mufumbo? Kakati ku mazaalibwa go obadde oyagala ki? Kuntwala mu UB40. Ng'ekirabo. Anti kakati omwami wo agamba ayagala kutwala. Aha. Oyogala erinnya lye nga tiketi eya VIP eyingirawo. Siiba bulungi, saagala ommanyiire. Obulimba obukujjudde. Si bulimba. Kino ke tuliko mazima. Baawo yaani? Mane nkikuddiramu emirundi emeka? Yaani? Nakugambye Patrick. Patrick. Awo ojja kwesasulira. Kasita olina ebbaawo ku ssimu akuwulira, oli mu ndobeso ne Mukunja akuwulidde, ogambye Patrick oli ne ate n'ali ku ssimu mulala. Asinikire muli amannyo. Tukuweereza ebisanyusa. Tubeera ku BTFM mwana, wetunywa wetulya ekitabuli ky'omuziki mwana, tukuwa omuziki mwana. Bannange, BTFM ebeewo. Nti tubaale. Tutabula emiziki egikuzza mu layini. Ffe tutabula emiziki egikuzza mu layini. Naye eriyo omukazi asobola okwogera erinnya lya bbaawe nga mutadde mukanayo kyaniwakuteeba, nogamba teeba teeba, oli atuwadde sente zo wano, naye bwotayogera linnya lyenga nga bazitwala. Nga oli mu maka ga musajja. Natandika kubuuza, sente mmeka? Ndeze ndabanga obukadde obuli 50 oba ku 20, kwegamba sisobola kubala kuba saabaze, naye nga sente. Nze tonteebesa, nze siri siri Katonda, ndeka siribiikira Maariya, sijja kubiteebayo. Takubeera kale nkubaganyamu omuntu bwayinza okunkubira essimu naŋŋamba mbuteeba erinnya lyabalo, kati gwani? Nati mbuuziza, osobola okuliteeba? Ze sirabayo omukazi aliteeba. Mpozi Buli bano gwe abakyalina babuuza. Abalina abangi. Naye ng'oli maka ga musajja, kati nga tomanyi erinnya lya musajja gwe wafumbirwa. Ah, ah, era oli wagambira teeba teeba. Ah, ah, ogenda okuwulira nga agamba, nze siri mufumbo, neesonyiwa. Nze taata Anita, ambassador wa Liverpool. Yep. Maaka nabagamba dda, anoonya omu akwate Masaka, naye ekitaali ekyo bakyatomera nnyo ebifunvu. Kati abatali b'e Masaka tebafumbirweko? Batono. Omwana oyo. Anti ono aba Richard Norton ekijumba koki mu ggombolola y'e Rwanda. Kaakati ssebo wange, ku mulamwa, abakazi tasobola kuteeba mannya ga babba baabwe okuggyako bbaawe ng'ali naye mu bufumbo wasobola, era adde amala byambulaga tasobola kumuteeba. N'abali mu bufumbo nno. Aa, kireke. Ku 10 oyinza okufunako omu. Nedda, nedda, sigenda kumanya. Nabanga space yoze bubezi, oyo omwami bambi sakitegedde nti omukyala talina kakkakkane kakkana omutima, amanye nti talina mukyala. Bwekuba kuyiiya, ayiye afuneyo omukyala omulala anaamuwenzeetera emirembe. Naye oyo omukyala gwabadde amanyi nti mukyala we, oyo si mukyala we. Senga mbadde kumpi naamu nfuniddeyo omukyala ow'emirembe, bambi n'alimu okubonaabona bw'atyo. Kale banne, mbatumidde ababbiiti mwenna. Oba lina supermarket eryawo, olondamu balonda ab'emirembe. Ajja munoonyeza. Nalongo Gaita Bukonda. O Nalongo Gaita. Wangi mwanyinaze. Kadi ngikusanzaawa? Wonna wonna mwanyinaze, wonna abaloba togimpeereza, ekyo kinkakatako. Kakati mwanyinaze, olina bwoyogedde n'ogamba muteri mukyala ayogera nti nabbawo ndi mukodemu Osaalongo Lubega, naye omukyala ye azanya gwa ssente, obadde owulira nga yeekwasa tamalaako. Anti naye ali awo Saalongo Lubega akutudde awo ku kabebenu. Nedda baaba, yazze yali ewammwe Kampala, yaleese balongo kusoma. Kakati munnange, gwe omanyi gwe bwotyo bweyogera gateekoko wa Julia okuzaluza eggwanga. Yo wuwo amwogera amwogera. Naye Mukunja onwana indirect, naye abatuuza tebakimanyi, naye ekikolwa ekyo kyokola kikyamu.